okutandikira wano musaza Kyaddondo omuliro gukutte ya fesi eya Ssabalamuzi ku kkooti ya Uganda enkulu ey'okuntikko mu Kampala naye nga tewali muntu n'omu alumiziddwa. Nsonda zitegezeza nti omuliro guno ogutandikidde mu yafeesi ya Ssabalamuzi gubadde gwagala okulanda okugenda mu bifo eby'enjawulo naye wabaddewo okulwana okw'amaanyi okuzikiriza omuliro guno okulaba nga gukoma okwaka. Nsonda zitusiinyizzaako nti abalamuzi babiri be babadde mu kifo eky'embeera eno weebeereddewo n'abakozi abalala aba kkooti naye nga ku bonna mpawo alumiziddwa. Ayogerere Siga Eddamuzi mu Uganda Jameson Karemani annyonnyola. Wabaddewo omuliro ogutandizeko ku chambers ez'omukulu Ssabalamuzi sawa nganya ku Supreme Court. Omuliro ogwo tunaba kutegeera ki ekiguvuddeko naye gwabadde mu chambers za Chief Justice. Ekizimbe parts ezisinga ez'ekizimbe ziri affected. It's on the chambers za Chief Justice awo ziri affected. Aba fire brigade basobodde kubanga abajja nibagwaza naye okujako ebipapula ebibadde mu ofiisi y'omukulu ebintu ebirala tibiri affected nga files okuba nti files ezisinga tizibeera mu chambers ze okujako ebipapula ebibadde ku table ye ebiri affected. Amazzi ge bakozesa okukola ku muliro ogwo gamu ga affecting ze floor ne carpets n'ebirala naye okutwalira wamu omuliro sikyamaanyi kyegubadde gwaffeke. Akusaawo ezo Ssabalamuzi alina offices bbiri, alina offisi eya Supreme Court ne offisi endala ku headquarters. Essaawo ezo yabadde ku headquarters weyabadde alina olukulaato lwebabaddemu, so abadde tali mu offisi era ne mu offisi tewaliwo omuntu omulala abaddemu nga tugambye nti yabadde affected. Poliisi yatandise okuwuliriza, tujja kulinda poliisi kyenaaba ng'efunye, ejja kuba ng'etuwa updates. Naye okusooka abamu bagamba nti kiyinza kuba kyavudde ku AC. Wabula waliwo omukozi atayagadde kwatuukiriza mannya ge mu butongole awuliddwako ng'agamba nti ye yawulidde okubwatuka kw'ekintu ku mwaliro ogwokusatu ewali yafeesi ya Ssabalamuzi bw'abadde tannaba kulaba mukka oguva mu yafeesi eyo. Musaza Buddu ebyenkaayana ku kifaawa n'azimbibwa ekitebe kya disitulikiti ey'e Masaka byongedde okutabula abakulembeze mu disitulikiti eno. Nnyini ntebe w'NRM e Masaka bw'alabudde omukungu wa gavumenti nti eby'ekitebe kya disitulikiti oluggwa ye gwe baddako okugobola okwetaba mu kulemesa okuzimba ekitebe kya disitulikiti. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Ng'enkaayana ku kifaawa n'agenda okuzimbibwa ekitebe kya disitulikiti y'e Masaka zikyagenda mu maaso. Sentebe wa NRM eranga sentebe wa kakiiko ka district ye Masaka ak'ebyensimbi Peter Senkungu alabudde omukungu omu district eno gwagambye nti agenda akuba enkiiko n'okwawula mu batuuze nti ekitebe kya district kigenda kuzimbibwa ekyambazi kya Namukaaka ku ttaka eryaweebwayo eyali Vice President Edward Chwanuka Sekandi. So nga agambye nti yo district ye Masaka yamala dda okusalawo nti ekitebe kigenda kuzimbibwa nkuke mu ggombolola ey'e Buwunga. Namulamula nti bagenda kumugoba abaviire mu disitulikiti. Wadde ng'ono tamulatudde kyokka kibadde kyeraga lwatu nti abadde ku mbaka wa gavumenti mu disitulikiti eno ng'ono sabbiiti ewedde yakubye enkiiko ekya Namukaaka ng'agenda akunga abantu baveeyo n'amaanyi mangi nnyo ku disitulikiti okuzimba ekitebe ekya Namukaaka so si Buwunga. Mu lukiiko olw'okubaganya ebirowoozo ku mbali ya yensimbi ya disitulikiti y'e Masaka olutudde ku ggombolola e Buwunga, Senkungu agambye nti olukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka lwamala dda okusalawo nti ekitebe kya disitulikiti kirina kuzimbibwa nkuke mu ggombolola y'e Buwunga, n'alabula nti kino olukimala bagenda kugoba omukungu wa gavumenti ono. Abantu ne balowooza nti tetutegeera naffe tulinga katogo, tulyanga abali akatogo, osanga ekijanjaalo ng'okiggyawo ng'osanga omunwengo ogukubayo kati bw'osanga kawogo ako ng'okalya tuva kumu. Bwe tumala kino tujja kugoba omuntu mu disitulikiti wano tugambe kama wa mutwale, kubanga buli muntu alina obuvunaanyizibwa bw'ateekwa okukola
tetugenda kuddamu kugumikiriza kutujoga. Ate nze mumanyi zisikiriza kunjoga. Nze nafadda, nze tukyalina ky'osobola kunjogera kwa chinkanga kanga. Wabula ate ebyo bibadde bikyali bityo, ombaka w'ekitundu kino mu Paalamenti ekya Bukoto Central, Engineer Richard Ssabamala, ate naye n'akawangamula nti abantu baasalawo dda ekitebe kizimbibwe ekyambazi kya Namukaaka, nti era tewali walala wonna, ekyo kyaggwa kyaggwa. Njagala Masaka baleme kudda okubaganya ku nsonga ya kitebe. Kubanga kimanyiddwa bulungi nti bannamasaka bo baasalawo ekitebe kibeere kyambazi. Kansa eyinza okuba ng'ennabi yasalawo n'abantu abalala nga balina bye basalawo naye bannamasaka nga tebalina webetemere bagamba ekitebe kibeere kyambazi. Kubanga we wakati ate eggombolola ya Kyannamukaaka kyesiga yesingamu abantu abangi. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo Ministry y'ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda S. Omukago ne David Senfuka ajjanjabisa eddagala erinnansi ku ndwadde omuli sukaali ne kkookolo n'ekigendererwa eky'okutuusa obuweereza obulungi eri abantu ba Kabaka. Mu nteekateeka eno omujjanjabisa w'eddagala erinnansi David Senfuka waakusomesa abantu ba Beene engeri endwadde enkambwe gye ziyinza okwewalibwa ssaako n'okuwagira abantu ba Kabaka okulima emiti omuva eddagala erijjanjaba endwadde enkambwe. Mungeri ye mweddagala lya David Senfuka lya kubunyisibwa mu bitundu bya Buganda ebyenjawulo nga kino kikolebwa ministry y'ebyobulamu mu Bwakabaka mu kukakasa amaanyi gaalyo. Badda ayogerako eri abantu ba Beene ng'asinziira mu Bulange Mmengo, minisita w'ebyobulamu n'ebyenjigiriza nga yavunaanyizibwa ne ku yaffeesi ya Nnaabagereka, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, agambye nti eddagala lya sukaali Senfuka lye yavumbula ligenda kuweerezebwa mu bitundu bya Buganda ne Uganda ebyenjawulo ng'ayambibwako Obwakabaka bwa Buganda okuyita mu kitongole eky'ebyobulamu. Dr. Nankindu agambye nti mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu abantu b'omutanda bakusomesebwa ku nsimba y'emiti omuva eddagala erijjanjaba endwadde nga sukaali kkookolo n'endala n'agamba nkigenda kuyambako mu kwongera amaanyi mu byobulamu. Ssaabasajja yalaba abantu kati bwe banaalwala ne bataba balamu ne bajja kutuukiriza mirimu gya Bwakabaka. Tulina bye tukola bingi mu Bwakabaka muno ebyetaaga abantu okugeza tulina enkola ng'ey'emmwanyi terimba, Katikkiro gy'akulemberamu obutereevu. Tuna n'emirimu emirala mingi gye tutambuza naye tusobola gyonna okugikola ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka balamu bulungi. Olwekyo twagala okwegatta eddoboozi yaffe ku bantu abalala abazze nga bakwebaza ebbanga lyonna olw'okuba nti ojjanjaba abantu obulwadde bwa kansa ne sukaali. Otusuubizza okusomesa era n'otusuubizza nti abantu baffe ojja kwongera okubannyonnyolanga abaana babazze gy'oli. Ate ne kituwa amaanyi nti gwe otugambye abantu banyola ne mu lulimi lwe bategeera. Omuntu n'atwala eddagala ng'ategedde enkozesa, ng'ategedde ennywa yaalyo. Tuli basanyufu nti okolagana n'ekitongole ky'ebyobulamu naffe kye tutambula nakyo mu gavumenti ya wakati era twateeka dda omukono ku ndagaano n'ekitongole ekyo ky'ebyobulamu Ministry of Health ya gavumenti ya Uganda. Tutambula nabo bulungi okulaba tukuma abantu nga balamu. Tola kubanga wakola ekyo twanditiddemu netugamba ti Senfuka byakola bituufu naye olw'okuba nti okolagana n'ekitongole ky'ebyobulamu tulimu makubo matuufu era tusanyuse nnyo okulaba. Omujjanjabisa w'eddagala erinnansi David Senfuka agambye nti enkolagana wakati we n'ekitongole ky'ebyobulamu egenda kuyamba nnyo abantu ba Kabaka okufuna obujjanjabi obusuffu nga bakozesa eddagala ery'obutonde. Nkawo tekujja kukoma kuba gwa abantu byabulamu kugenda kubeerawo okutuuka nga amadagala gali mu malwaliro ate tunulire n'okuba nti bwe gagenze mu malwaliro abantu basobola okugaggyayo obusobozi bwabwe ate tugasaasanyiza gatuke ku muntu w'owansi. Kubanga bw'ogamba omuntu w'emubende nti jangu ojje obujjanjabi e Kampala ku Cancer Institute emubende tewali ddwaliro kati ekyo twagala fokola Obwakabaka. Ekyokubiri okusomesa abantu olina okubasomesa n'okuyiga ogenda mu malwaliro nti ewabeera amadagala ga kansa ne sukaali. Kati abantu okusomesa Buganda ekyo mba njeetaaga kubanga eyina eddoboozi lituuka ku bantu. Ekyokusatu bino ebintu by'ebyobulamu yansookamu ebadde mobilizinga. Kabaka mobilizinze nnyo mu byobulamu okulaba nti abantu balamu. Ala mobilizinze mu sickle cell, HIV, buli kintu Kabaka kiyingiddemu n'enoonya omusaayi. Kubanga omusaayi part of medicine ze twetaaga tukuwa bannaffe abagwetaaga. So nalwawo n'okulwawo nali njeetaaga ggulo nga sinalwaliro lw'ebitandisi. Nolwekyo nze ngenda kukyeyambisa kino okusobola okulwanyisa kansa ne sukaali mu bantu ba Kabaka.
Musaza maokoto omuntu omwafiride mu kabenje akagudde mu bitundu by'Erunga Lampigi mu Katogo au ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka n'abalala ne baddusibwa malwaliro agatali gamu nga bali mu mbeera mbi. Akabenje kano kabaddemu emmotoka ssatu ezitomereganye okuli bbaasi ne lukulana magulu kkumi ssaako kanta ebadde ejjudde ssabbuuni owa kampuni ya mukwano era badduukirize balabiddwako nga banyaga ssabbuuni okumumala ku mmotoka. Abeerabiddeko n'agaabwe bagamba nti akabenje kano kaguddewo ku makya ga leero na yenga tebategedde kwe kavudde. Emmotoka ya mukwano eno ya butto etumedde bus ya baby coach dereva wa emmotoka ya mukwano eyo afiriddewo nkasanze mbitundu bya Lungala mu kitogo ekiri awo kabaddemu bus trailer ne kante ebadde tebuto ne sabboni ebadde ndozedda Masaka ababasi tewalina omwalumiziddwa na ye ababadde mukakanda kana kaliga tisabuni nebuto tani boya afiride motke munyizira balemeredwe mujambo motka bachute ba muteme mu butemi nenga ate driver ame omukono kukutuseko. Polisi etuse motoka ezikoza akabenje nezijibwawo nga n'okunoonyereza we kugenda mu maaso. Okuddayo musaza buddu kya ddaaki polisi enzinya moto okuva e Masaka ennyuludde omulambo ogw'omuvubuka yafiiridde mu kinnya ky'amazzi ku kyalo kya Kudduse mu tawuni kanse ye Kasali ekyotera wakati mukwazirana okuva mu Buganda abazze okunona omuntu waabwe. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi yalina ebikirawo. Omulambo gwa Ramadhani Kiwanuka w'emyaka 24 nga mutuuze w'e Nansana mu kibuga Kampala gwe gujjiddwa mu kinnya kya ffuuti 13 ngono yaguddemu olunaku lw'eggwanyuma lw'okwagala okutereeza amazzi era n'afa nga poliisi enzinya moto okuva e Masaka yeekoze eddimo lino ery'okujja omulambo guno era bamaze okugera okutwala mu ddwaliro eddene Kaliisi okwekebejjebwa n'oluvannyuma lw'okuwaaba enganda ze ne bagutwala. Ate gwo ogwa Sebayiga Robert nga naye yafiidira mu kinnya kino nagwo gujjiddwa mu ggwanika eddwaliro e Kaliisi ne gwewaaba enganda zaabwe ogenda okuguziika ku kitundu eky'eggayaza e ebibadde bikyali biti ate yo poliisi e Kaliisi era ne bakanna eddimo eddene ery'okunoonyereza Bakali Tima abakidde mwanyi z'omubaka Lukwago John Paulo ku kyalo Jongoza ewabadde nasale bedi ennene ebaddemu emmwanyi 800 eza corona cutting era nga zino zibadde za kuwa bannakyotera mu sizoni eno okusobola okuzisimba wakati mukulaakulanya abatuuze. Poliisi egambye nti abakoze ekikolwa kino egenda kukola kyonna ekisooka okola nga ebafuna kubanga n'okubadde ng'emmwanyi zibadde nga za Lukwago John Paulo ng'omubaka kyokka zibadde za kuwa bannakyotera bonna wakati mu nteekateekezo okwekulaakulanya. Kula CBS FM Radio y'obujajja nze Ssekimpi Lwazi kyotera. Musaza Bulemeezi omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala Ssaza Bulemeezi Kanga olonodi mulondo asabye abantu ba Beene mu ssaza lino batwale obuvunaanyizibwa okugaba omusaayi okulwanyisa ebbula lyagwo mu Uganda. Omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer yalina ebikirawo. Kanga olonodi mulondo okwogera bino abadde asinkanye abantu ba Ssaabasajja Kabaka abagenda mu maaso n'okugaba omusaayi mu ssaza Bulemeezi mu ggombolola okuli Ssaabagabo Nakaseke, Ssaabaddu Kapeeka wamu ne Mutuba Munaana Ssemuto. Era nga azijjukizza abantu bakulembera nti enteekateeka eno egenda mu maaso ey'okugaba omusaayi kiragiro okuva eri Ssaabasajja Kabaka okulaba nga ebbula ly'omusaayi liggwa mu ggwanga Uganda, bwatyo n'abasaba okwenyigira mu butereevu okusobola okutaasa obulamu bw'abantu abagwetaaga. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'enjawulo abajjumbidde okugaba omusaayi mu mugombolola zino mu ggombolola ez'enjawulo bategeezezza nti kibakakatako ng'abalemeezi okuvaayo okwenyigira butereevu mu nteekateeka eno ey'okugaba omusaayi okulaba nga basitukira mu kirabo ekyateebwawo Obwakabaka bwa Buganda eri essaza erigenda okuwangula ate n'okuteeka ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka mu nkola. Enteekateeka eno ey'okugaba omusaayi ekomekerezebwa olunaku olw'okutaano Kulwakinana 8:08 CBS Radio ya Ssaabasajja Kabaka. Nze Nakato Jennifer mu ssaza lya Ssaabasajja erye Bulemeezi. Ate ab'oluganda lw'omwana eyafuna ekirwadde ekya kookolo oluvannyuma lwakati okumufumita bwe yali ng'asamba omupiira bawanjagidde abazira kisaba bataase ku mutabani waabwe ali mu mbeera etasanyusa. Omusasi waffe Patrick Serugo alina ebikirawo. Ab'oluganda lw'omulenzi Badru Sekatawa abakulembeddwamu Kalema Ismail ne Serumaga Badru nga bano bakukyalo Kambuzi ebulo mu disitulikiti y'e Butambala w'owulirira bino nga kumpi tebakyebaka kutulo
batambula nju ku nju banoonya buyambi basobole okujjanjaba mutabani waabwe Badru Ssekatawa w'emyaka 17 eyafuna ekirwadde kya kansa oluvannyuma lw'akati okumufumita bwe yali asamba omupiira ne banne mu kisaawe eky'ekambuzi buli omwaka oguwedde era kati takyasoma. Omulenzi akati kaamufumitira kumpi n'olukoloboze lw'ekisaawe gye kiyita mu ntumbwe ez'okugulu okwa ddyo. Kyokka mu kusooka teyabifaako. Waayitawo akaseera katono n'atana olwokwe kuzimba ekintu ekinene akati we kaamufumita. Bwe baagenda emulago mu ddwaliro ekkulu ne bakabatema nti alina ekirwadde kya kansa. Kati ate ekyobulabe ekirala, omulenzi Badru Ssekatawa eyali mu siniya ey'okubiri yafunye ekintu ekirala ekyazimbye waggulu mu kisambi kugulu kwe kumu era tasobola kutambula ali wansi ku ndiri. Bazadde b'omulenzi oyo bagambye nti abasawo ba dokita baabasabye shins obukadde 14 tibamutwale mu ggwanga ery'e Kenya ajjanjabibwe. Kyokka sente zibabuze tebaziraba era nga abazira kisa bakabawaayo akakadde kamu 84 wano babanjagidde abazira kisa nti okubadduukirira nga basobole okutaasa omwana waabwe. Kulwa CBS nze Patrick Seruba. Ate okuddayo mu ssaza Buddu, abatuuze mu ggombolola y'Ekitanda Bukomansimbi bali mu kutya olw'embwa eteeberezebwa nti yagwa eddalu eyakaluma abantu 3. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior kaabituwe. Omwana amanyiddwa nga Desire Nabukeera ow'okukyalo Kayanja ye yasoose okulumwa embwa, ate abalala babiri ng'era nakwo kuliko omwana nga bo baakukyalo Ndalage nabo embwa y'emu eteeberezebwa okubanga yagudde eddalu nabo n'ebaluma. Kati abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe Kamuli Joseph bawanjagidde disitulikiti ekole kisoboka kyonna ebataasa embwa eno. Wabula ssentebe Kamuli Joseph agamba nti embwa eno erabika teri emu okusinziira ku mawulire gaafuna kuba ebitundu bingi ebyesudde Kayanja n'abaayo nabo balaajana kizibu kyekimu eky'embwa. Njagala okutwala okubira disitulikiti omulanga nti embwa zino tuzikoleko omukutawaana n'omuyiggo omunene nga tuyita mu basajja abakulira ogw'ebisolo zife. Ekyo nakyo tukimanye. Embeera eyo tusobole okubanga tufuna obusobozi naye nga azawaizi ebyokwerinda byongedde nnyo okusajjuka mu kadde. Wabula ab'ekitanda si be basoose okukaaba ekizibu kino eky'embwa ng'abaasooka be batuuze mu ggombolola y'emu Kibinge ng'eyo nayo embwa yaluma musajja mukulu nga lwakuba ab'ekitanda bo embwa ebatigomya erabika yagudde eddalu ng'ate ggaamagombolola amalala embwa eziriyo zitambulira mu bibinja libaakazaako eggobe nga kumpi kati disitulikiti yonna ekizibu kino eky'embwa kigyefuze. Kula CBS FM ey'obujjajja n'atasingwa Mubaraka Ssebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.